Okay, bali twegatako oli ku Busesa Media Edrin Kaumachinarwa ge manya gange tuline Fantom Lovins tumusazeeko muzibesi zeno apowere no ku mazzi nga wogalaba embeera bwetyo Fantom musanyiso kulaba oli bulungi ngonyirira uli mukikola mutya manyi ga mukama amina katonda yebale Fantom njagala kumanya first of all nze nkumanyinga Fantom Lovins amanya gamba tufu gwani akansinguza Brighton Colin akansinguza ko zibaba baki tufubutuka olukunjiri baba musajja mulalira ndi muhororo yeah man okay oli mwana we bukunjira bo rukunjiri oh yeah rukunjiri okay yeah man orosomede wa primary Kigezi Buganda Road Primary School from P1 to P7 sebo Buganda Road yeri wano Kampala wano sitati nze nkulide mu city sebo okuva mu kyenda twasenga weka mu chao ekyemmanga wa Firebase Counter Africa kuva mu 1990 nagenda okuva mu kamo kyandoza 2009 okay ngamaze okweyawula ku Bobi Wine ngamaze okweyawula ku Firebase ninga kati I'm going solo I'm going as Fantom Lovins nekyalo kamo kya nekyabulira nekikyawa nekifiisa nenze nkulide mu city second ogisomedde mu city yeah man wow ba ogis ne obis bagala kumanya wa wali ku second yeah man mala P7 nzijawe Bulenga Light Academy okay Light Academy and Vocational School Bulenga au ku Musanvu that was senior 1 senior 2 embeera negana yagana buganyi naye sigisobola embeera yawo yannema okwasaganya boarding biki nenvaawo nenzira ekittante senior 2 second term up to senior 4 first term ate ekittante naye ateera nenvaayo nenregistering akasomero kali awo era Bulenga bakaita Frontier College naye nga tebalina center number kali nga baturegistering eyo Luweero so bayita Naluvule College Luweero eyo so gye twagenda otulya senior 4 era nze certificate yange senior 4 eriko Naluvule College naye nga basically from senior 1 to senior 4 amasomero nayita mwasatu Light Academy Chitante Hill School Frontier College then finally netulya ku Naluvule College elevawo genze elevo nenyingira mu kibuga wakati awo Kampala Senior Secondary School wali abalalu bangamba wafu butuka abaana abalalu awo otyo kati aho na siwulidemu waliko prefect yeah, senior 5 nali kasubi eyo nali head boy walikawo kifo kiche walimu awo no nabafugawa Kampala Secondary kuba nali entertainment prefect at the same time ngaze information prefect ngangata office mwe mwabanga n'obwana obwakabi ngani n'okufuluma olingenda nenno n'amabaluwa g'essomero ku post office akasumuluzo nze nkayina akaka sanduka akaboxi you know songa basically nga bitambula paka we nakolamu kufujjaawo nakolamu kufujjaawo Eddy Master alio kankwata ku nkoona wali mwana kikachi mu somero wali mwana alidal wali mwana I was very lively very lively stubborn abamanyi be nasoma nabo ku Buganda Road they can tell you I was in trouble tuyise mu primary secondary njagala kumanya mulimbe wasoma kawo abamanya nga gwe bewasomako nabo bozoyitamu nabo masomera abo bozoyitamu ngani superstar banji bayitimanya watu yagala bayitirivu banji bali awo bakimanyi ba Obi ne ba Oji bange bakimanyi masembe nyini bukedda masembe aliwe twesanga mu senior 5 ate kali nga bamazero okunfubutwano Kampala Secondary nezikira Kampala Student Center kati Kampala Student Center je natulira opposite LDC senior 6 okay nenfuna obonero abantu ali makerere se obwali bumala nensome makerere emyaka jange 3 Bachelors of Arts in Drama nenfuluma 2011 tuyitambula kwa Fantom Lovins Busesa Media kwa olibwe muganda wange atulaba kakati njagala kumanya olwo campus wagenda ku campus wagenda ku institute wagenda wakolayo ki certificate yawe ekirala olide Makerere University Bachelors of Arts in Drama degree number ba Obi bange banji ba Oji bange abali okumbala banyo bali mu film industry abasinga balaba mu comedy banji bena mala nabawo betwakola nabo yo course ya drama it was a very big course cause bachelors begatta byonna it's a degree course ntaka kuzaye yeah man olokati nze nkumanyi ng'omuyimbi
olw'endongo gw'ogitandika ddi endongo yandi ejjira waawe era influence olabaani n'ogamba kuba kati ffe abavubuka bamu kati balaba Bobi n'agamba Bobi ayimba nange nja yimba olwo kubanga kati ba Bobi mwe mwalaba baani awo ababasikiriza okujja mu industry endongo eyo mandi ekittantaawo endongo eyo nenkwata omubabiro senior 2 senior 3 mayiminga Bobi teyaliyo ne bonna abo gye bayita batulumaani ba master parrot bonna bayita eyo bangi abayisaawo ba baby snake bana bali ba boys in September bali e Sweden bangi so kati ntandika okwagala endongo naye nga simanyi nti ndibeera ragamuffins nga nyimba buno buyimba bwaffe buno baba Brian McKnight bu still at one back at one still the one obuyimba bwa boys to men R&B abaana bamanyi oluzungu R&B yasime naye kati nga wono ogamba nti nze nakulya kamocha nakulanda ba Bobi Wine oyo yatandika okukuba endongo nga tuli baana batofe tumugoberera bouncer nga tumuyita bouncer kati ate awo wetwavuukira senior 2 senior 3 gwa bouncinga ku muntu ogwo like nga muli butoto kati ng'omukulu waba ayitawo wake waffe muli awo muzanya budduulu bwammwe biki amasaati temwambadde Bobi ayitawo nga ne Bobi nga ja Bobi kati nga tugenda tumugoberera bouncer you know those kids that crowd around na chikuba bwe yakikuba I was around in senior 2 senior 3 kumulaba nga tanakikuba Bobi twamulaba dda nenge olwedde ng'omulaba nga tagooka nga watabu yayitanga wawo nga kiriyo ku community yayinangayo omukyala gwe yayitanga Christine eyo oyo gwe yayimbako mu specioza biki yali true story kati twamugobereranga so basically kati bwe navubuka senior 3 senior 4 nenfuuka fani wa Firebase era nga ku ssomero tweyawulamu waliwo abawagira lyona era abawagira bebe kula ale kati ffe nga tuli ba Firebase olabye wetuzudde nti Bobi bwe yasooka ku C n'alyoka D mabega ku B ate nga yalina ba B n'eryoka ejja C kale mpola kakati olwo endongo gitandikira wano gamba kakati endongo bwe namala senior 6 okay around senior 5 senior 6 natandika okutambula ne Firebase nga ffe buno obwana obwo mwalabanga obwawubanga flaga wafuwanga omuliro olwo giyingira oti ajja kunompitiremu awo ati mu senior 5 ngenda nkola akayimba kange bakayita do wana lose your love sikyamayina gye kali oba kabulirawa just nkozimemu awo ku green grass kati akayimba ako nkaleeta nasanga Bobi aparkinze awo ku Firebase nga ina Land Cruiser ye ya green nga akagigula twamuyitanga Fada ne mugamba Fada mbadde nsaba owulyemu ko kayimba kange kano teyali mubi n'akateekamu n'akawuliriza yambuuza ekibuuzo kimu n'agamba amalowoozi gano gonna agali muno gago gwe yebakinze konze ye Fada n'agamba ojja kuyimba so he kick-started me kasita yaŋŋamba ekintu ekyo that was enough for me it was enough motivation era okuvaawo time yatuuka kati nga baali bafuwa omuliro there was a time twalina show mu lubiri awo enkuuka ne mu backing nga ennyimba ze zonna nzimanyi cause nze nali fan you know nga tewalimba lwe simanyi bwe twatuuka motoka nga sheewedde babi n'agamba ne Fantom obackinze bulungi ate nadde emabega Firebase nsayinize kati awo nfuuse Minister of Agriculture in the Ghetto Republic sikimanyi ekyo nenze nali minisita w'ebyobulimi mu Ghetto Republic anti oli yali president kati nga waliwo vice president waliwo ba information minister bamiki waini waliwo babigwa bitalaze bagodikira kati nze ngenda okujja mu Firebase Weatherman yaliwo nze nga nkyali toto nga tukyasoma anze ngeno kuyingira Firebase nga Weatherman yafadda nga bamuzika Weatherman yafa nze ndi mu senior 4 I think I was in senior 4 nga simanyi nti ndiyimbirako ne mu Firebase naye simanyi nti ndibeerako n'omuyimbi naye simanyi nti but there's a why I got inspired musajja oyo Bobi Wine oyo musajja omulaba ya inspiring nnyo yali role model nnyo ate ekisooka ebiseera ebyo kati olaba omusajja oyo nno bo bamulabanga nga omuyaaye naye omusajja ali so intelligent nze I for one ne taata wange yasooka nanyigira nti njoyinize Firebase oyingidde abayaaye ogenda kunywa njaga naye ng'omusajja oyo olwedde nze ngenda okujja mu Firebase nga yagraduating addeera Makerere the same course gye nakola naye gye yakola we Makerere ku music department awo kati so kati omusajja najja nga akola ebintu ebyewuunyisa yanno yayita mu ttanuulu oyo okukkirizisa abantu nti wakabi bo bali balowooza mulalu ng'era Firebase balowooza yabalalu so kati nze
Bwe mala okutandika wenzija mu Firebase nabeerako emagere emyaka ng'esatu ng'omukulu. Ogambe bakaita Don't wanna lose your love. Akandeeta njana kaddamu remix. Nali wendye naye nga Dream Studio nga Sebo Tomala gakolerayo tune. Nagenda eno ku siteera waliyo omusajja nga bamuyita Good. Bali bamuyita Big for Real. Yalina ka studio kaawo yawe nga ku ntake. Oba namuwa emitwalo oba gyali 10 ne muwa ne diskimani yange. Namuwa emitwalo ndowooza gyali 8 ne muwa ne diskimani yange. Bro, nankulira akayimba. I don't wanna lose your love tonight. I just wanna make you feel alright. And I don't wanna make your heart go wrong. All I wanna do is to hold you tight. So come along and let's take it over. Cause I don't wanna lose your love again. So I'm sing so everything cool have done for ya Toby Laba. Nakera birandooza nenja kuddamu nkayimbe. Yeah man, way back around 2000 over 7 I think. Fantom Lovins gwe tunaye gwatugoberera munange ku social media. Twagala kumanya kakati olwonze ntandika kumanya Fantom Lovins okubye ompalula buwaluzi. Awo nga maze n'okuva mu Firebase. Walukuba ovudde mu Firebase? Navuddeyo white emyezi 9 nga nekyangidde ku mukama wange nga mugambye kati nange ngenze kola byange. Yiri bate n'omulaga kono bahite ebiseera ebyo. Waliwo ennyimba eziri wakati awo zembuuse? Nnyimba nnyingi ze nakulira zonna mu Firebase, Endingidi, Genda Osome, Nambeemu Abannambeemu. Ennyimba zaaliwo awo. Oba oyiiya ennyimba kiki ekikuinspiringa? Oba oyiiya? It depends on the mood I am in. It depends on the mood I'm in, depends on what is happening around my surrounding. Sometimes I reflect from society. Okay. You know, art is everywhere. Art is all around us. So kubanga nyumya nawe nogendo yogira ekigambo kati nze as an artist mba nina okuginnovating nga nenjijja muki ekituufu. Kati nga ompalula buwaluzi, that was a true story. Because nalina omuntu ono twasoma naye we Bulenge wa Mbuga. I'm sorry to say ndabika naye nayo niganja yali girlfriend wange amuyita n'abawano ka Jackie. Kati omuntu oyo senior 2 girlfriend wange senior 5 senior 3 senior 4 senior 5 na neyebuusa nengamba story ekyono nambwaka amala okumbwaka kati awo muvak nempandiika akayimba ako koza ate muvaka n'akomawo kigere ekimu kikomyewo kyate kikomawo nenzamu ne musanga nemakirira awo. Kati mbandi awo lumu nga ndi mujjange eyo gye twakoleranga amaloboozi ey'emulago nengamba naye lwaki onampalula buwaluzi anjagala leero enkya tanjagala came like an idea nengamba onampalula buwaluzi. It was painful ngamba no nze mbeeraawo kati yasooka nangobamu kati ate muvaaka n'abanga akomawo ate ne musange makeko nzina I took a year nga ngufiisiza nga nja concentrating ku music. Kati nze ngenda okujoininga emakere kati nga ali mu second year nze ndi fresher. Kati ninga niuna mpalula buwaluzi nentula wansi nempandiika oluyimba olwo. So it was like I reflected from a true life story of mine. Because akayimba ko feeling eyo nalina gifuna mu vac. Ng'omuntu oyo akomawo ekigere ekimu kidde ate kiri eno nengamba ono kansoke bemu tune. Kati bwe nava mu Firebase nga noonya studio eyinza okukola oluyimba oluli different from what I've been doing. Something that can be urban, you know. Mbandi awo nenfuna chance ekwatagana ne Steve Jean. Yes. Phenon Records. Musajja amuyita Michael Fingers, then Steve Michael Fingers yakolera kawo. Yakola ompalula. Yakola ompalula Sebo, yakola ompalula n'akola ne Kirabo. Kuba Kirabo ke mafuta ompalula. Kirabo ye wamuwasinzira ku kingo muwandiika gwa mwewandikira baba era namwewandikira Kirabo era waliyo Kirabo omulala true life stories Kirabo era yoyo omwana golabo aliwa Kirabo oyo bamuyita Snow ono Snow kati by then yali mu lubuto lwa mama oyo nakolera akayimba ako Omwanye gwe nafuna Kirabo ye mulunya tanjuza Kirabo leka mutwala nfumbire nga ye mulunya tampalula yasimi yali wayimba ko Kirabo yali mu lubuto lwa mama we ono ye yavam hello ogamba otya that was about some 8 years back. You fine. Okay, tuli mkogerako ne daddy naye abadde atunyumiza ku story n'atugamba nti oli omu ku bintu byasinga okwenyumirizaamu. What can you say about your dad?
My dad is my best father. Okay. And I like him so much. Why? Because he does so much for me. Nga chichakolera chojukira omuntu wakugamba bwoba nga oli mu lyato bw'otye nga tugeze oli mu lyato nga wano we tuli ku mazzi like this n'obeeramu ne daddy n'obeeramu ne mami n'obeeramu n'ekisawo kya ssente wali eri miliyoni nga 10 ne bagamba nga kati waliwo kati nga ne mugwa mu mazzi in case ne bagamba jjayo ekintu kimu olowooza oyinza kuggyayo ki? Daddy, mami oba mani? Daddy. Ojayo daddy. Gwasinga kwata ekido. Okay, webale nnyo. Kale ono This is my daughter. She's called Ampulire Snow. Namubula mu mama wange Ampulire Jocelyn kati ono ya Ampulire Kisha Snow. Then I also have another daughter. Okay. Denise, can you come to the camera? Okay. Yeah, the big mama herself, Mamushka. She's Denise. Hello. Hello. How are you? I'm fine. How are I'm you? called Edwin and you are? I'm Denise Mbavazi. Denise Mbavazi. Yes. Okay. What can you say about your dad? I can tell him to stay strong. For us, we are encouraging him in everything he does. We tell him to also continue so that we may give him strength, so that he doesn't hear in what people's words that they say, so that he may stop and what. But for him, he has courage, and we also believe in him that he can do it and also become one of the toppest artists. Okay. Yeah. Okay. Now Onova Muyimbi. I'm not sure, but I want to become a musician, but I'm still somehow low. Okay. She's in the school team, drama team at Buganda Road. She has won so many accolades, so many certificates at school. Yeah. Okay, Kale, thank you for saying hi to us. Yeah. Katuyongere ne daddy okwongera okuba nga tuwaya naye. Okay. Tukyali ku Busasa Media tukyagera maaso n'obulamu bwa Fantom Lovins tuyitamu abaana obalabye mu mbeera ey'enjawulo n'olwekyo twagala bit by bit tugenda mpola tongera omutegeera ate paka gye tunaamalira gwe muna nga tugoberera subscribing ku YouTube kitukolera kizaamu era amaanyi Fantom. Yes, boss. Abaana tubalabye. Yeah. Then bonna mami omu. Nay. Oba bonna balingera ennyimba kirabo. No. Ompalula. That is my daughter Snow. Okay. This is also my daughter. Yeah, but with the mom. Okay. Yeah. Apparently, my wife. Your wife. You married. My wife to be, my fiancé, my woman, Motesi Stella, Okay. is the mother to. Olaba omwagala kati teweetetenkanyako eriso kumbuulire kati. I'm not with Snow's mom. Okay. Yeah, we separated some time back, but I be with my kid, and she also be with her kid. So I stay with Snow, and then sometimes she stays with the mom. So yeah. Batugamba abayimbi banywa enjaga, abayimbi bakola ki? Tell me about that. Gwe wali oginywedeko. Ebyo sibimanyi ebyo naye kyemanyi people always have different assumptions towards us. Yeah, balowooza okukola bye tukola most times tulina kubeera under influence ne si kituufu. Yeah. Sometimes we know how we hype up ourselves. Yeah. But it's not necessary nti omuntu alina kumala kufuna kunywa njaga, to get the hype they have to get, or to get in shape, to get in vibe for whatever they have to do. Okay. Njagala kubeerera wa mazima. Njagala kufuna tekiyo ku nsonga yo gamba abayimbi bagwa, abayimbi babula, no bayitako bagamba oyo yagwa yakola ki. Gwe wali obiwuliddeko eyo mu bantu. Nze gye mpitira bangamba Fantom yagwa, Fantom yakola ki. What really happened? Wakuba ompalula n'okubayo n'ekirabo n'obulamu awo n'odda ne oluyimba luno omusujja kyakwera. No, listen to me. Music is a journey. Ate kati nze mune ati wange simukolera ku pressure.
sometimes oba olina okusooka n'osetting obulamu ne bubeera nga butambula nga bw'obwagala. Music si wa kusinikirako manya, ali so expensive. Gwe ojja just bw'otyo fwa wholesale weekanga enkya tolina nawe wekaluba. Gwe nga buli kimu walowooza nti music yali ajjo kimala. Naye kati nze mbadde neesettinga era bw'otuukako awo ewaka yaddi ojja giraba emirimu gitambula ninawe nsobola okwebaka kakati. It's the time. Era nze nali nkulalisa Edwin nga kugambye 2020 ogenda kuddamu okunanga ndi active mu industry. Era kyenyinza okugamba yes omuntu asobola okufuna setback nekitegeeza nti aba agudda. Kuba kati nze we nali ntandika okuyimba sina gwe nakubira simu ne mugamba nti ntandise okuyimba. Era tewali yasuubira nti nja nakuyimba oluyimba oba lubanyumire oba lukola eki. So I take my time. Wenjogerera time eno ndi mu studio nina oluyimba lwengenda okwoutinga ku Friday, my first project this year. Baluyita Sirwana Ntalo nalukoze ne Casanova twaliko ko ne mu Firebase kolako kawe nyimba ne Bobi ono mwana yagala mulasiya. So I have a song with him, one complete one, and then we are doing another one yet njaka kuvibingira mwa mu motoka okawulire. But the song we have, just to give you a hint, katambula we kati Nze Sirwana Ntalo, Almighty Jaja yanwanile ntalo. When me tell them, me no fight no wars. Almighty Jaja does fight me wars. When me sing say, Nze Sirwana Ntalo, Almighty Jaja yanwanile ntalo. When me sing say, Nze Sirwana Ntalo. Alright, mubulamu olunaku lwomalako gwe n'olubala kiriba kitya kirinzija kumulamwa nze nakwambala. You are my personal defender, my protector, Jaja, you are my father. Only better sing this, I sing kasa mbuzo mulabe yani niyo yatabula bulamu bwange. Okay, akatukalinde kaje sawa yona. Coming soon. Okay, katika mbuze. Yes, lockdown ejja. Twali tugenda mu Easter. Tutegese ebivulu batadde mu sente. Ekuyisize etya? Lockdown yatuyisawo because apparently enaku zino mbadde nkola ne omulangira Suuna under White House Music. Twali tuyina shows ezazisoba ne mu 10 ate ng'ezisinga White House Music Management yali etegesengayo. Era kyemmanya akasente kaafa kangi kuba buli kimu kyali kimaze otambula, bookings, Holy Farm, wawa, about 4 venues in Kampala. Naye lockdown emala okujja ffe twatuuza nniya kati ze lockdown yansanga nkyali mu bupangise ye Muyenga mu Kiwafu. Nengamba mukyala wange nga musula wa bbeeyi Muyenga wapangise kaggwe. Mugamba omuntu adduka wano landlord alekerawo tukubako ne tuyingira ewaffe nga we wali. Era mu Gwokusatu awo tubitikka ne tujja paka ka Bulenga Buloba Kalambi paka ewaka wano wazimba waka base. Okay. Yaman kakati nja tini project nyingi ezitambula kubeera tuli mu kusettinga wera ne project endala nga guest houses, just behind them. Akati vaya okuyingiza. Manyi nti abayimbi Uganda tukolera nnyo ku shows okuba show ne bakusasula YouTube abamwe bakolera abamu tebako abamu tenna bakolera nnyo kati YouTube sijja kukuga nti njesibako nnyo naye olina okubanga bakolamuko ku ntegeka. Kikiwa real estate muganda wange era kale era tetuganyira abapangisa akasente bayite bakaweereza waawo kuba bano tebali fit nira fazali bamanyanga nti owaayo musajja tumusulira muki naye yo tuba tufunye wachi tufunye katumukole ki katumusindikire nenga mu buli ngeri yonna tosobola gwe kulilayinga nawe kati gwe nga bwe bakugamba eyombo nagwa kati wembanga nagwa kati wembanga nagwa bameka abansinga okubanga bansinga okulabika obulungi bameka abavuga Prado. By the way Fantom yajidde mu Prado wano natiddemu nenga omusajja bameka abagivuga. So listen to me champion, just wena just gwe kubeera nga tofunga muwala wange oyo bwakugambye utawuliza bigambo by'abantu. Nze nno ne mukayimba ako kenkugambe ketwayimbye ne Casanova muli mu line egamba nti njogera bitono mpuliriza nnyo, that's why me conquer, me keep me mouth locked up and listen more.
buno bulamu bwa nyanya sekiriba kyatakampa watali kyambala oyo Casanova. Leero ku luno temwakabye kubanga munange tukumanyi ng'omubbi w'ennyimba ogenda kututereeza kubanga ompalula rhythm twagenda owulira nga yava bweru tugenda owulira omusujja tugenda owulira lwali lw'abantu rhythm yava bweru Gyenvudde gye yava kyogamba eri original yavaawo Steve Gini ne Michael Fingers yavaawo yava bweru wagwe George gwe munange bujjo bangamba bagibba tutereeze bagibbawa gwe mpulizayo oluyimba olufaanana ng'ompala omanyi why it is a classic tokimanyi answer yourself oluyimba lusobola okubeerawo nga nno mbu walujja somewhere ne lubeerawo emyaka n'emyaka gomayo ennyimba ezize ne ziva gwe oluyimba wali oludde nga luvuddeko terulivaawo lukaddiwanga wine. You know, the older the sweeter and the more expensive. Oba oluli original oyogera ki ku nsonga y'okubba ennyimba sibimanyi n'abooza track ne bagijja ebulaaya ne bagizza wano ate tewali kintu kiyitibwa kubba. Listen to me, music or art. Okay. Listen to me, there is no new art. Kati kankikusomese na kisome makerera awo. Lecturer wange omu yansomesa nangamba there is no new art whatsoever the case is. There is no new art. Every art has already existed before. Art is a rebirth of already existing art. You understand? In order to do better or quality or good art, you must accept. You must accept good art that is already there so you can get inspired and make even a better art than that art that has inspired you. Okay. So tewali art nti watoli yabye no oli abeera awuliriza na getting inspired. Yeah, so muntu wa getting inspired building ira ku ekyo ekibaddewo na making something better. You understand? Yeah, well, there are people who do paste and what? Copy and paste. Yes. Yeah, but then in actual sense art is a rebirth of already existing art. There is no new art. Tebakulimba nga nti waliwo art omupya. Nene engato gy'oyambadde eno giraba eddabuzi yaliwo kedda nga yagusinzi ogunene yaliwo kodira oluyima n'omukazi omusujja olw'okuba munaye zidda olwozi eyo cover karo nanto ye karo eyebeera cover. People do covers even in future. Some people will do cover of some of my good music. Yes. Yeah, the likes of the Busy Signals, who's they do covers of songs. When you are going to do a cover of a song, you have to first of all have permission. You have the permission. Have you ever had any query about the song? No, my dear. Those people have families. So listen to me. Okay. When you're doing a cover, you must first of all be competent. You just don't jump on somebody's cover and then you do rubbish on it. No. That is why when you listen to that song, Omusujja, Renadamu Rakaro Nachimia, Rutwakulane Rena, it is a classy one, my dear. We did respect the song. Netulu Kuba, nga producer Rukubye release, clean sound, okay, video on point. Yeah. And then we also give shouts to the late. Like when you're doing a cover, you respect. You respect. Okay. And you have to do it to the standards of it. Like basically, in future, somebody will want to do a cover of Opalula. Yes. People have done covers of songs. Echo sichipia. Babize babikoze, bani babikoze, Roman Vago babikoze, you know. So basically, that is akukazanyo mu industry mu art. Oba ofunye permission ndoza kibe kituufu ngabo wakola. Okay, tukyagenda. Cover yolimba lwa kyakwera, the so called Saida Karoli. Ye yayimba ndombolonze nizemu n'empandiika mu lulimi lwange oluzaalirwano lwawane waka kyakwera n'empandiika mu Lunyankole n'empandiika lyrics nga za njawulo. That is called art. It is not like you're pasting. No, you're getting a rhythm. You're getting like otambulira ku melody neno damu no wandika ebintu ebirala. Kambuze, how is life ng'oyina hit ne life nga toyina hit? Byebimu tekikyusa Fantom Lovins. Tewali agenda kubeera Fantom Lovins. Tewali agenda kujjanga mbu ye Fantom Lovins. No, nze nsigala ntambuza obulamu bwange Fantom Lovins. Nve wakanga nkimanyi nze Fantom Lovins. I have to live to the standards. Toyina kunsanga nsiwuukiridde. Toyina kunsanga emimwa gijimba buukiridde mbwe enjala ennuma. No way, bro. So basically, nze I take life the same. Because now I'm doing new music. And you're gonna see me often on your platforms. Ogatotya njagala gendako ku relationships. Yeah. Bagamba baserebute muwasa, baserebute mwanjula, abaana babandi mubakozesa ne mubasuula. What is your take on that? Relationships. Omalako, how do you deal with the female fans?
The female fans, they are fans. Mbalabanga bafani, mbalabanga bwe nino balaba. Tebanyiza mama w'abaana, mama kirabo oti. Mukyala wange ali mu art by the way. So amanyi si muyimbi but she's in the film industry. Era kyemanyi omumanyi. Kyemanyi ne series. Tubireke erinnya bamitani. Manyi series ze muziraba ku TV za mwezi ez'enjawulo zi Pulse, zi Stars, UBC. Obango okugoberera half London ojja mulaba omukyalo oyo mwali. Bamuyita Mutesi Stella, mukyala Mutesi Stella, mukyala wange. Mulungi ennyo gwe njagala. Mutesi Stella. Yeah. She's a big actress. Era osobola n'omulabako mu video z'abayimba ezimu. Yeah, so she knows how they deal and how they handle fans. Because herself she's in the industry. Kirungi artist afune artist munne. Bwe kiba kisobose ne kisinzira mwetegedde mutya mwesanze mutya. Yeah, how do you understand each other? Banji babafunye story ya Kenzo ne Rema wabira banji bibatambulide banji bibatambulide, so basically sinzira how you relate mutambuza mutya obulamu bwammwe bwe kibeera. Yeah, so nze mukyala wange taninaako buzibu ne industry, ate nange simuinaako buzibu mu industry because we are mature people. Buli omu amanyi kyalina okukola in the rightful ways, in the rightful manners. Yeah, so basically buwujumayi toyongerako abujumayi ubere uzumire ebbali ewala mukene omulireyo simulya na mulya kale atenga lwaki ndya mukene nga nine empuuta usasa media kwere jali mbona mpala tuwa yamu ne mukene empuuta weri yamana big fish, why go for the small fish? Industry tabuse Fantom, industry tabuse government, industry tabuse enjira government mwagala kujja mu politics, mwagala jisuuza mugati government just panic, just kati bagala tunyigiriza nyindo kutunyigiriza in which kumateeka ago agati amateeka ge bateeka ogalaba oluyimbo iro soko dutwalira mu ministry lutunulemu oyino funa license ngogendo performinga oyino funa ebyo nno babikozenga ne ebyo nabi just bamala budde bwabwe bino ebintu ebimu si tomala gazuka buzuku sinogamba kati nno kati enyimba kati tugenda tezikubira ddala bubadi kati gwe maha kati abamu ffe tulina zi studio kati sebo mugera zikuba ffe tubasibe kuba amateeka egabagaze mugenda kumenya amateeka mugenda kutusiba ffe namu tumali abayimba abali mu ggwanga Uganda oba abali okay kati kankubulye gwe Uganda yensi esinga population y'abavubuka mu nsi yonna in the whole world. Really? Check the Guinness Books of Records. Yeah man. Kati ate ovucha abavubuka abasinga gavumenti yabategekera mirimu. Abavubuka beyiyiza ne bayitandikirawo emirimu gyabwe egy'omumitwe art kuzanya kola filimu kola biki kuzina mazina kuyimba nyimba ate kati gwato yagala kusanyawo emirimu mwagala kuza musolo gavumenti teyategeka mirimu teyategekera abavubuka teyabategekera abavubuka beyiyiza bekoledde ebyabwe just omuntu omwe abatiisiza ffe ebintu ebya politics tetubiriimu batuveeko ffe tetubiriimu gwe ali ompulireko nze ne kojja wange besi we mutyo n'omubanda bwatyo bwe yayogeranga nsiri politician nsiri ki ne mumala ne mujjayo omubanda ye alina strategy ye kuva dda yalina channels era wamulaba kuva dda yayagala kubeera ali kuva dda nga yagala ba president ate yalinga ghetto president kati gwe omuntu yakera ku macha gwe wali olabeko posta ya Bobi Wine nga tekuliko his excellence chobola nze benaja mu firebase nasanga waliyo president nga balina vice president nebagamba naye kakati mubeera mutya ne president ne vice nga temulina ba minister nebagamba kati nze okuva n'olwaleero nze minister of agriculture kati awo president atandika okwapointing aba minister be minister of disaster preparedness minister of defense namanya nti kati ghetto republic of what mubufunze nawe amateeka ogawakanya togakiriza amateeka tegajja bambi kutunyigiriza just go kyolina okumanya abantu abo balina panic waliwo abayimbi abamu abagwenze political naye ate balina right yabo ku-exercising era okuparticipating muki because no government etugamba mu itize ki a democratic government so ewa chance omuntu yenna oku-exercising oba okupracticinga kyayagala buli muntu alina right ye participating mu politics ne kakati yo government nze kyenalabye eyagala okunyigiriza nti omuyimbi bwayogera oba artist bwayogera oba bwazanya skiti oba nagiteeka ku TV going miles you understand kati but they are afraid batukwate bulungi baagala tubeere bakyali bawe batukwate bulungi ffe tetulina buzibu batukola ebyo twagala tebategekanga amateeka gatuyamba copyright wano teriiwo music waffe tetumufunyeemu omuyimbi mu America akola oluyimba olumu kati nga mupalulo oyo n'abeera nga taddamu na kuyimba bakuli obayembanga oluyimba lumu n'abeera eyo emyaka gyonna alya ku luyimba lumu tebapaganga amateeka wano gatuyamba
tewali copyright bagala tubuukira katetandika kutwala n'akatono feke tufuna you know they are just being mean. Omaze banga ki mu industry? Nze okuva 2 like actively 278 natandika okuyimba mu Firebase 28 gy'emyaka tugambe nga 12. yeah. Okimanyi olina muntu gwoleese ku deals gwotaddeko taffaali lyonna genda ogasiza industry Gravity genda obuuze Gravity omutujju ati teboogera kati kankunyumize nyumiza nakwata Kenzo okay ne musanga ku wallet ekabuusu ne mugamba jangu Firebase tulabe ekiddako yali muwulize yali ayimba bulungi ne mugamba jangu yajja ne tutandika ne tuwandiika akayimba bali bakayita nasalawo mbeere naawe era kino akimanyi era Kenzo there was a time nayinda baka interview ko bayali Boston nazijukira nagamba waliwo akasajja abantu ke batamanyi ne akali mujja ne yayinga ntandika ke kanzija gye naye ne kantwala ku Firebase gye nasangira Bobi nankwatako nankolera oluyimba n'Emiki Wine kati nkunyumiza tugenda Kenzo ajja yajja olunaku olusooka tutandika okuwandiika akayimba ako najja n'olwokubiri ne tugattako kati olunaku olwokusatu yalina okujja nankubye esimu nanga mwana omubanda ampise ne Bukoto ku office bolo teyajja mu ghetto ku Firebase n'agenda e Bukoto kwa walinga studio mbanda ngambye ayagala nyimbe ne muganda Emiki Wine agenda sasula akayimba biki ne video ne mugamba ekyo kye twagala baba bagenda kusasula engoma ya Pademani akolere ne video ate obo yisewo nange kyembeera njagala ne bakola oluyimba ya nnimba ne Emiki Wine nenga nze ayita Kenzo nimugaja ku Firebase tukolera Kenzo okujja mu Firebase nze yamuleeta kati kankonyumize nze mala okuva mu Firebase nkola oluyimba lwe bayita ompalula nkuba breakthrough akajinka samba nzije wa Didi okurecording oluyimba bali bayita oba balwali luyimba actually nazireka nayo kuba Didi yanyigira nsanga Gravity ne saha Gravity ajja atuuke angamba mwana rasta nine nyimba zange naye sina platform badde nsaba mwana ntambulenga naawe mpe bakati gwe okuba shows nali nkuba tuwa zange zompalula era kino njala kikubuulire Gravity oyo mulaba atana nakuyimba walumbe zaaya olumbe olwamuleeta alina obuyimba bwe bunakyejwe natambuza Gravity ne mwanjula ye eri ensi Uganda yonna ne mutambuza mu motoka yange eyo 11 twakuba Uganda yonna yeah man okay Malaba Busia Tororo Kasensero Kanungu asobola okunjulira nga niwe mba nfunye emitwalo 3 manya tuwachiro omusajja ono nnomwaye ekizike oba nnomwaye kumyatenga n'amafuta you know kati just lwakuba nti ffe tuba tetwagala kubekola ki nabeerangu nnyo Gravity oyo bro saha najja nangamba blood twalina eyo kigungu nangamba Fantom nange njagala byokolera muganda wange ono Gravity nange obinkole ne mugamba naye kati olaba we naagattako okuli ayinza okummenya kuba nange oluusi mba ngenze kubojja katono ate kati mba saagala tukole ate nneme kwokyayo kanjira ntambula noono nze Gravity namugamba nga ne mugaba bino byekkolera obiraba ffe Bobi teyabitukolera gali maje nga mugenda mu ttuwa ne mumalayo omwezi mulamba n'okumoni bakuwa emitwalo 2 neegulirake tugeze kushombojjeza emitwalo 3 nkuwaddeko ekyomusanvu nkuwaddeko eky'etaano ate nkuvuze nkuzizza ye Kasubi kuba yali asula Kasubi okitegeera so basically waliwo omulala gw'olesseeyo gw'owulira nti musajja oyo avimba naye nze yamuyamba Gravity namubeererawo okwo sijja kulimba tugenda munoonya Gravity ajja tubulira atumanyi kuba one time nawulirako okwo naye era nga bambi akyogerako nze just kimpa essanyu omuntu okunzijukira kuba nze namugambanga gwogenda namugambirawo from day one muga Gravity ogenda kubeera problem oyo twali ku share Arua tulina AK47 bali bategese Miss Arua nengenda naye nyalaba bampa balance oyo yali wa mitwalo nkaaga nanga ndi mwana abayimbinga mukola sente nyingi ne muga blood nkulagule ne muga zino sente ogenda zikola times even 5 just wewe time yote neba kutuuka namulagula ne mugamba you're going to make this money times 5 ne kasoli jukira ti akasajja kangamba ngebigambo bino okay ya motivation myaka 10 for people and you don't have to expect back it is up to them to remember you myaka 12 ng'ogyeko emikwano gy'okoze obviously buli omu gy'akola music industry gifunyeemu ki ate tondaba ngifunyemu obulamu nina omwana nina abaana nina amaka ntambula bulungi nina omukyala sitoma muganda wange sitoma okay yeah man ate industry yansomesa kubanza okusoma emakere nayo neweerera fees yonna gye nazijjanga ne nkimanyi nazijjanga mu industry yeah man okumalako emyaka egyo 3 nayo neweerera fees emakerere bro nempambana okutuuka kati wano wendi okay kati katwogere ku nsonga ya industry bw'ogiraba
emyaka 10 maaso ogirabawa abaana bato bajja bangi edduka ekuli banze taking a break kati nze omwaka ogwedde saata music nakoma okuta music 2018 nateekayo kyakwera n'olima babita Lovely Day era bwogenda ku YouTube ze project zange zasembayo okugenda ku YouTube last year nalina ebizibu bingi kuba nagenda nenfiirwamu awo muzeeyi wange mu 2018 ngaggwako niko yayanzaala omulenzi omu bali bonna bawala kati responsibility byonna ne byetuuma ku nze byonna bye yali akola nga nze no be taking on so ne bicyankalana mu mwaka ogwo gwedde gonna saakola music era omwaka ogwedde saali stable naye ng'olweri entambuza ebintu byange ebirina okumbeezaawo mu future you know nga nsettinga trend so kakati nze ngamba ndi well set era bafaani bange bonna gye mubadde eyo kyenyinza obbasuubiza endongo egenda kukaaba mutie mwendo ngegenda kubanga ekaaba Fantom Lovins mu mbeera enjawulo busesa media kwe tuli tukyakwasaganya ekintu mpola mpola okay Fantom Lovins kwe tuli naye baana bali waneeno lavo ebatandoozo balabye ne kano kakufaanana photocopy kakufaananira ddala abaana buli omu abuuka naye yatwalako kyatete basheshe baana basheshe okay. It's a nice family. Yeah, man. It's a nice family. Yeah, How man. does it feel to be a father? Muganda wa. Oli muzadde obulamu bwange bonna. Family yange ngisoosowaza nnyo. Era oba olaba sinza abo abayimbi abakwekereza family zange ono omwana balaba. Era oba ofollowinga Facebook channel gundi zange platform zange ever mbanga nabo. Everywhere. Most of the times. Yeah, man. Okay, mpola kakati njagala kumanya obaagaliza okuba abayimbi. No, whatever they want to be, or no already ali mu art. Kusomero certificate zonna zikombo abagenze eyo ne bawangula Buganda Road si yawangula Dennis mwa last year? Yeah, last year MDD. Across nationals. Okay. And she was part. Neguli omwaka. So she's already doing art. Or no, aina record label. Fashionist bajita Kisha Fashions run by her mom she's a model, designer wa company ye buli kimu ya basically era bogenda ku Facebook okonononya Kisha Fashions obero wagidde muwala wange ono mu side eyo kale oye Fantom Lovins mumulabye bulungi ddala simanyo bajja mbelu China obudde obumala bulungi mu mbeera y'enjawulo kale bwetyo bwetambudde okujjako kikyota ekyowulira mu nsi oli mumativu sitoma sina wannuma ndi mulamu of course ng'omusajja nange mbayo ebinyigiriza n'ebyo bibeera byerinze bwe mbanga nfulumya ewaka nina okufuluma nga I'm wearing my smile ennaku yange njireka waka bwe mba nfulumyeyo nga nze mu bantu I have to be happy, I have to be smiling. Yes. Kyoyagala olekera bannayuganda ebigambo ebisembayo bye mbagamba nti just mu buli mbeera yonna ebeerezze ng'egezaako kuyugumya bweti olina okusigala ng'ogirwanisa kubanga kyekikufuula omusajja oba kyekikufuula omukazi oba kyekikufuula omuntu alina okubeera ku nsi ebyo ebintu ebyo ebijja ne bituchallenginga challenges ezitumakinga tezina tu breakinga bro yaman nze mbaddewo mu industry eno njogeddwako ebigambo bingi ngira boge bagamba yagwa biki ne you have to keep your head up right nze omugenzi radio yatugambanga ekintu kimu keep your chin high raised high Nyewe walidala uzesa media ko tubadde mugana nga tugobere ku YouTube gena subscribinga kijabanga tekitukolera omulamu gw'amaanyi nnyo tugoberere aba celebrity bo bona tujabanga tubaleeta mu mbeera ey'enjawulo ddala ate ne mugana nge Amiru Muwaya mwebale nnyo mwebale ddala amawo